tamena wazinira. Pulo. Kati gwe wali muwanvu kuye. Kati gwe okumanyanga yali mumpi. Gwe nawe omumpi alaba omuntu olaba omumpi munno bane yali mumpi kafudu. Kitegeeza mwapanze lukwe. Uli muwanvu manya soni kenda maaso. Kafudu yali omumpi. Kafudu agenda asembuka. Yali asola Mmengo opposite Masengeri. Akirire Lungujja. Gye yabulira. Taddamba. Kati kwasula ku Masengere. Kati nze bwe mbeera ne Mmengo. Fudu mmulengera. Naye tavaayo. Kagamba n'osalawo omulekeyo. Namuleka ate kati nkole kifera tuli bantu. Nsobola okukwata omukono timukwate. Tomukwata wammeera. Waliwo ekintu kye nakola. Kitegeeza banne basobola bannyabo eno wooningi. Oba oli mumpi toddamu kolagana na muntu mumpi. Wanaagwa mu kinnya mumpi muno gya kujjayo. Tewali ayamba munne. Amusuulidde. Teri mumpi ayamba mumpi munne. Nawe nyine ekintu kye nakolera research. Kiki? Olaba kati okukani wano. Abantu batudde. Era banyumirwa. Mbalaba. Basoose mu live band. Ne badda mu comment. Ebyo mu kyalo ebimu tebiriiyo. Waliyo ki mu kyalo? Mu kyalo endongo bw'etandika omuntu bw'omusanga ku ssaawa 2 ez'olweggulo 2 ez'ekiro abeera muntu. Naye essaawa gye zigenda zeeyongera akyuka. bagenda bakyuka.